Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako ndateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange nno olunaku olwaleero nzikiriza nkutuuseeko ebyo by'oteekeddwa okumanya ebikulu ku kika kyo. Omanyi munnange ebika bye bimu ku ebyo ebiyimirizaawo obwakabaka buno ne buggumira ne buba bw'amaanyi okuva edda okutuusa leero. Era nga munnange bino by'olina okumanya ku kika kyo. Kati gwe munnange ow'effumbe omukulu w'ekika kyo ye Walusimbi Ebakka Busiro, ate omubala guvuga nti galinnya Ebakka. Kasolo ki? Ffumbe. Kakozaakoza tolikoza mu lw'effumbe. Oluki? Oluwombo. Akabbiro Kikere. Ate ow'olugave omukulu w'ekika ye Ndugwa. Katende Mabokota. Omubala guvuga nti Lwandugwa Lwakatende. Serukulu Lengejja simanyi lunangwira. Bompa akawalaako ng'ebbanja liwedde bwabirya bwawoza. Akabbiro k'aboolugave munnange Maleere. Ate ekika eky'Engeye omukulu w'ekika ky'Engeye ye Kasujja Busujja wali mu Busiro. Omubala guvuga nti tatuula asuulumba busuulumbi. Tutu lifumita likyali tto. Akabbiro ku nguvu. Ate ab'ennyonyi ennyange omukulu w'ekika ye Mbaziira Ebulimu wali mu Kyaggwe. Omubala gw'ab'ennyonyi ennyange guvuga nti mukyambadde mulimu engo bampa omuggo neewerekere. Akabbiro k'ab'ennyange ku nguvu. Ate ekika eky'Enjaza omukulu w'ekika ky'Enjaza ye Kitanda Ekkonko wali mu Kyaggwe. Omubala guvuga nti ow'omugugu aliguta. Akabbiro k'ab'Enjaza Ngujulu. Ate munnange ab'Emmamba Kakoboza omukulu w'ekika ye Nankere Bukerekere wali mu Busiro. Ate nga munnange omubala gwabwe guvuga nti ntegeereza abataka tudde ekyanjove. Akabbiro k'abannankere Gongolo lye bayita Nakawuka. Ate munnange ab'ekika eky'Embwa omukulu w'ekika ye Mutasingwa wali Ekiggwa mu Busujju. Omubala gw'ab'Embwa guvuga nti ntegereza abataka kye baatukola. Akabbiro k'ab'Embwa Kyuma kya Mbwa. Ne tugenda ku bannaffe ab'Empologoma. Omukulu w'ekika ky'Empologoma ye Namuguzi Erwadda wali mu Kyaddondo. Omubala gw'ab'Empologoma guvuga nti Namuguzi akaabira kasagga. Namuguzi kyagaba tasaaga. Akabbiro k'ab'Empologoma Ngo. Ate munnange Engo omukulu w'ekika ye Muteesaasira wali Buteesaasira mu Butambala. Omubala guvuga nti akaala k'Engo Namuzisa Nabbuto Gwempita. Akabbiro k'ab'Engo Kasimba. Ate munnange ab'Akasimba omukulu w'ekika ye Kabazzi Ekyango wali mu Mawokota. Omubala guvuga nti ekiiso bwe kikulaba obulungi nawo kiraba. Akabbiro k'Abakasimba Ngo. Ate munnange ab'Akayozi Akayozi omukulu w'ekika ye Magambo Kafumu Ekyongo Mawokota. Omubala guvuga nti Mikiji Gwensasa. Akabbiro Nsomba Byuma. Ate ab'Ekkobe omukulu w'ekika eky'Ekkobe ye Namwama wali Ebuwama mu Mawokota. Omubala gw'ab'Ekkobe guvuga nti omukazi lekeeyo leeta embwa bampadde eggumba lumookwo kasonzi mulwadde asinda. Akabbiro k'ab'Ekkobe Kaama. Tugenze ku kika eky'Ekibe omukulu w'ekika eky'Ekibe ye Muyige wali Ewantayi Kyaggwe. Omubala gw'ab'Ekibe guvuga nti kambuuze Ekibe kye kikubye ensiko. Akabbiro k'ab'Ekibe Kasukusuku. Ate ab'Engonge omukulu w'ekika ky'Engonge ye Kisolo Ebweza Busujju. Omubala guvuga nti Bakyanjankete Beppoddogo bwe galiba amafumu tuligendana Lwajjali mwegali. Akabbiro k'ab'Engonge Kaneene. Ate bannaffe ab'Empeewo omukulu w'ekika ye Kijje Ebubiro wali mu Kyaggwe.
omubala guvuga nti mpiima ne nampiima bagenda ekkungu ejjinja lino terinyenya kali mu tteete akabbiro k'ab'empeewo kayozi. Ne tugenda ku bannaffe ab'envuma. Omukulu w'ekika eky'envuma ye Kyaddondo wali e Kawempe mu Kyaddondo. Omubala guvuga nti mpadduka aliddayo mu Kyaddondo akabbiro kati nvuma. Abo nno bannange b'envuma. Ate ab'obutiko omukulu w'ekika ye Ggunju e Bukalango wali mu Busiro. Omubala guvuga nti weekirikijje Ggunju ajja egabolokota teggwa nte amala okulya saalyanga ajja akabbiro namulondo nno kaba katiko. Ate munnange ab'empindi omukulu w'ekika ye Mazige wali e Muyenje mu Busiro. Omubala tunguleemu gwe mubala gwabwe. Ate akabbiro k'ab'empindi kye Kiyindiru. Ate bannaffe ab'envubu omukulu w'ekika ky'envubu ye Kayita Embazi wali mu Kyaggwe. Omubala gw'ab'envubu guvuga nti mu nnyanja weddiramu ki nvubu obudde bunzibiridde sula akabbiro njovu. Ate munnange ab'entalaganya omukulu w'ekika eky'entalaganya ye Bambaga Bambaga wali mu Bulemezi. Omubala guvuga nti basajja balamaga bajja balamaga kaddu emulamuzi nejjondiramaga nga nteganira obutaka akabbiro k'ab'entalaganya Maleere. Emmamba omukulu w'ekika ky'emmamba ye Gabunga Essagala wali mu Busiro. Ate nno munnange omubala gwabwe guvuga nti galya kokka bandaba obulyampola ne bantenda obukodo akabbiro k'ab'emmamba Muguya. Ne tugenda ku bannaffe ab'enjovu. Munnange abeddira enjovu omukulu w'ekika ye Mukalo wali e Kambugu mu Busiro. Omubala gw'ab'enjovu guvuga nti nsimbye amasanga nakatajja akabbiro k'ab'enjovu ye Nvubu. Ate bannaffe ab'enkima omukulu w'ekika ye Mugema wali ebbira mu Busiro. Omubala gw'ab'enkima guvuga nti talya nkima Mugema bw'afa kudda mulala. Era akabbiro k'ab'enkima ye Kamukukulu. Ate ab'enseenene omukulu w'ekika eky'ab'enseenene ye Kalibbala wali Ensiisi e Busujju. Omubala gw'ab'enseenene guvuga nti gw'empagi gwe Luwaga ekirimala abasajja ki Nnyago. Akabbiro k'ab'enseenene Nabangogoma. Embogo abeddira embogo omukulu w'ekika eky'embogo ye Kayiira wali Emugulu mu Ssingo. Era omubala gw'ab'embogo guvuga nti kadagado akannamagembe kagwa akabbiro k'ab'embogo Ndeerwe. Endeerwe nno buba butiko. Ate ab'engabi omukulu w'ekika ye Nsamba e Buwanda. Era ng'omubala gw'ab'engabi guvuga nti kali kutanda ne kukutwala mu b'engabi abasambaganyi. Nsonga munnange n'akabbiro k'ab'engabi ejjerengesa. Ate nga enkerebwe omukulu w'ekika ky'enkerebwe ye Kidimbo wali e Budimbo. Omubala gwabwe guvuga nti enkulu esimanga eggalira akabbiro Kikirikiisi. Abo nno b'enkerebwe. Ate ekika eky'endiga omukulu w'ekika ye Lwomwa wali Embaale mu Mawokota. Omubala guvuga nti Nabbosa mpaali muliisa ndiga kyana ky'endiga kiwooma kikyali kito akabbiro Mpologoma. Abo nno b'endiga. Ate nno munnange ab'omusu omukulu w'ekika ye Muyingo Essama wali mu Mawokota. Omubala guvuga nti kivu kijja okuluma n'okutwalana akabbiro Kayozi. Abo nno b'omusu. Ate nno munnange ab'enkejje omukulu w'ekika ky'enkejje ye Kikwata wali e Namukuma mu Kyaggwe. Omubala gw'ab'enkejje guvuga nti ekiiso kya mbuzi akabbiro Kiyemba. Waliwo enkejje eyo ennene eyitibwa Kiyemba ke kabbiro k'ab'enkejje. Ate nno munnange ab'ensuma omukulu w'ekika eky'ensuma ye Kibondwe wali e Bubondwe. Era nga omubala gwabwe guvuga nti Kibondwe yeddira nsuma Kibondwe atambula akabbiro k'ab'ensuma Kasulubbana. Enswaswa abeddira munnange enswaswa omukulu w'ekika ky'enswaswa ye Mayengo e Bugabo wali mu Buvuma. Omubala gw'ab'enswaswa guvuga nti Mayengo itutu. Era ng'akabbiro k'ab'enswaswa ye Ggoonya. Ate ab'omutima omuyanja omukulu w'ekika ky'omutima omuyanja ye Kakeeto Ebbaale wali mu Buddu.
era nga omubala gw'abayanja guvuga nti kifa ennyanja omuvubi yabika. Munnange nno akabbiro k'abayanja mawuggwe abo nno beba omutima omuyanja. Abagabo omukulu w'ekika ky'ente ye katongole emulema mu buddu. Omubala guvuga nti ekyuma nkiridde n'omukimba ngulidde, wante taliiko kabi mbadde ngaleeta omusumba n'agayiwa. Akabbiro k'ab'ente abo munnange abaana abagabo ŋŋaali ke kabbiro k'ab'ente abo abaana twabo abagabo. Ate abannaffe abeddira ennyonyi namuŋŋoona oba bayite abanjala oba abanjala, omukulu w'ekika ky'abannamuŋŋoona ye kijja buwongwa Kasaka wali mu buddu, era ng'omubala gw'abannamuŋŋoona guvuga nti yajja aseka. Akabbiro k'abannamuŋŋoona mutima. Ate bannaffe ababoobi omukulu w'ekika ky'amazzi g'ekisasi ye wooyo, era ng'omubala gwabwe guvuga nti kakooto lekente kiiso kya mbuzi bwe kikutunuulira obulungi okiraba. Era ng'akabbiro k'ababoobi oba abeddira amazzi g'ekisasi gongolo. Ate abanyuma bannaffe abeddira ekinyomo, omukulu w'ekika ky'ekinyomo ye Nakigoye wali ekyasa mu buddu, era ng'omubala gw'ab'ekinyomo oba abanattu ab'abanyuma guvuga nti alinyaga ente omutima talirya. Munnange nno akabbiro k'abanyuma mutima. Ate nga munnange abeddira ŋŋaali oba bayite abasenja, omukulu w'ekika ky'abeddira ŋŋaali ye Mawensano Buzooba wali mu buddu. Omubala gw'abeddira ŋŋaali guvuga nti neddira ŋŋaali mbuuse tudde Buzooba. Akabbiro kasanke. Abo nno bannange bebeddira ŋŋaali oba bayite abasenja. Ate abaliisa abo nno bebe ennyonyi endiisa. Omukulu w'ekika ky'endiisa ye Kaliisa Mukungwe wali mu buddu. Omubala guvuga nti abaliisa bakkuse. Akabbiro nabalya. Munnange abayunga oba ab'engabi ennyunga, omukulu w'ekika ky'engabi ennyunga ye Kannyana wali Bwende mu buddu. Omubala gw'abayunga guvuga nti kakube akaki akakyondwa okamenye tunaakayunga. Abo nno munnange be bakyondwa, era ng'akabbiro kaabwe kakumirizi. Munnange ne tugenda ku basaji oba abeddira omutima omusaji, omukulu w'ekika ky'omutima omusaji ye Nakirembeka wali Butale mu buddu. Omubala guvuga nti lwabaaga omutima tolya, era ng'akabbiro k'omutima omusaji muzibiro. Munnange ne tugenda kubalangira. Abalangira nno tebalina muziro, era akulira abalangira abo ye Ssaabalangira Basibuka Bumera Musingo. Omubala bantadde Gwengo gwe Musota ekirimala abasajja Nnyago. Abo nno munnange be balangira. Ate ababiito ab'Ekkooki munnange bo nabo tebalina muziro, abakulira ye Ssaababiito Ekkooki Lukaayi. Eŋŋoma yaabwe ya Butentwe, era evuga nti butentwe butentwe gwe gwandibadde ng'omubala naye bagikubanga eŋŋoma. Ababiito b'Essanje nabo nno munnange tebalina muziro, abakulira ye Ssaababiito Essanje wali mu buddu. Eŋŋoma yaabwe bagiyita Kacwankizi, era evuga nti ak'abalungu tekaliibwa bw'okalya kadda. Abo nno munnange be babiito b'Essanje. Ate munnange ababiito tebalina muziro, era abakulira ye Ssaababiito Ekibulala wali mu Ssingo. Omubala gwabwe guvuga nti bantadde. Ate abeddira enjobe, omukulu w'ekika ky'enjobe ye Ssenjobe wali Ebbinikira mu Ssingo. Omubala gw'ab'enjobe guvuga nti dduka olukalu okwate omugga, Nanjobe amaaso gamulengejja, Nnyabo Nanjobe atambula nga mu mbejja, era akabbiro k'ab'enjobe Buggala. Ate ekiwere, omukulu w'ekika ky'ekiwere ye Luwonko Ekyevunze wali Ebulemeezi.
omubala gw'abekiwere guvuga nti gulanda okukka gulanda mpaawo ali muliisa omuka akabbiro luwoomera mbuzi. Ate munnange abannakinsige omukulu w'ekika ye kyeyune wali emirembe mu kyaggwe omubala gwabwe guvuga nti bwali wa nnyonyi abuuse si mwana kijjolooto akonkomadde ku kyoto yeerabidde be yatta akabbiro ku nguvu. Ate nno munnange ab'enkusu omukulu w'ekika ky'enkusu ye ssenkusu wali essonja. Omukulu w'ekika ky'enkusu ye ssenkusu oba amuyita essonja ekisoko naminage buziri buvuma. Omubala gw'ab'enkusu guvuga nti kyana kya nkusu kirya kyegiringijja bwe kigwa wansi tekiddayo akabbiro k'ab'enkusu namugala. Ate munnange abeddira enkula omukulu w'ekika ky'ab'enkula ye muwanji erw'entunga wali mu buddu. Munnange omubala gw'ab'enkula guvuga nti wankula sejjembe limu takyuka agenda mulambaalo akabbiro nassogolero kano nno okaba katiko akamera mu ssogolero. Abange ebyo nno by'oteekeddwa okumanya ku kika kyo era nkakasanga okuva olwaleero obitegedde. Nange munzikirize nzire Nabalanga Bukoba Kyaggwe tuddingana ate mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa munnange ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.